okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Bassebo ne bannyabo mbalamusizaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Mukama atuyisizza mu nnaku omukaaga nga tukyassa omukka ogw'obulamu. Era tumwebaza tumazisizzaako n'atuusa ku lunaku luno olulungi, olunaku olwa Ssabbiiti, olunaku olw'ekiwummulo, olunaku olw'emirembe awamu n'essanyu. Mukama tumwebaza kubanga atusobozesezza n'enkya olwaleero okutuzuukusa nga tuli balamu. Bassebo ne bannyabo twebaza Mukama kubanga atukuuma. Ekiro kino kizibu nnyo okuyitamu, kizibu nnyo, kirimu n'entiisa, naye oyo omukuumi waffe bw'aba atukuuma tusaanye kumwebaza bwebaza. Bassebo ne bannyabo twebaza Mukama kubanga atuyigiriza okuyita mu byokuyiga eby'enjawulo, nga ne mu byokuyiga ebyo mulimu puroguramu eyitibwa ensula ey'enkya. Twebaza Mukama kubanga olunaku olw'eggulo olwa Friday yatusomesezza nti tuluubirirwa okutuuka ku kiruubirirwa. Ne tulaba nti oba oluubirirwa okutuuka ku kiruubirirwa tosaanidde yadde okuwolereza ensobi ezaayita, tosaanye buteekakasa, tosaanye kuva ku kiruubirirwa kyo, olina kugenda mu maaso. Nga twalabye ekyokulabirako ekya Peetero awamu n'omutume wa Katonda Pawulo nti abantu bano bo balina ekiruubirirwa era ekiruubirirwa kino baakifuna. Pawulo n'awandiika n'okwandika mu kitabo kya Timoseewo ekisooka, Timoseewo ekyokubiri, we yagambira nti nnwanya okulwana okulungi okukkiriza nkukuumye n'ekisigaddeyo kwe kuweebwa engule ey'obulamu. Singa yatunula emabega oba n'abeera munafu nnyo teyaliyogedde ebigambo bino nti nnwanya okulwana okulungi. Naye olw'okuba nti yakola omulimu gwa Katonda nga tatunuulidde ebyo, ng'alina ekiruubirirwa eky'okufuna engule ey'obulamu, yagenda mu maaso n'okuweereza Katonda awamu n'okumusaba. Bassebo ne bannyabo n'olwaleero tugenda kuyiga ekyokuyiga ekiriko omutwe ogugamba nti Kuulo eyafukibwako amafuta. Nga tugenda okutandika katutendereze Mukama n'oluyimba oluli ku nnamba ey'e7. Together
amiina. Mukama bawe nnyo omukisa. Kuulo eyafukibwako amafuta katwebaze. Ekisa kyo n'okwagala ko ne kaakano bitubeddayi Mukama. Tukusaba nga tukwegayirira omwoyo w'omuyigiriza katuyigirize era tulungamye mu byonna. Okusaba kwange n'okwegayirira okuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kuulo eyafukibwako amafuta. Ekyawandiikibwa ky'olwaleero kivudde mu kitabo kya Isaaya essula 45 olunyiriri olusooka lugamba nti bw'atyo Mukama bw'agamba oyo gwe yafukako amafuta Kuulo, gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemula amawanga mu maaso ge, era ndisumulula ebiwato bya bakabaka, okuggulawo enzigi mu maaso ge, ne ziwankaaki teziriggalwawo. Mukama bw'akufukako amafuta bassebo ne bannyabo akuggirawo enzigi mu maaso go. Kanduddemu olunyiriri lugambye nti bw'atyo Mukama bw'agamba oyo gwe yafukako amafuta Kuulo, gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemula amawanga mu maaso ge, era ndisumulula ebiwato bya bakabaka, okuggalawo enzigi mu maaso ge, ne ziwankaaki teziriggalwawo. Bw'atyo Isaaya 45 olunyiriri olusooka bwe lwogedde. Omunnyonnyozi yawandiise bw'ati nti nzize nkiraba nga ekyewuunyisa nti mu ndagaano empya Pawulo awamu ne Peetero batubuulirira okwegayiriranga n'okusabanga n'okutakabananga n'okwebazanga bikolebwenga ku lw'abantu bonna, ku lw'abakabaka n'abakulu bonna. Bwe tusome ebigambo ebyo biri mu Timoseewo ekisooka essula 2 olunyiriri olusooka n'olwokubiri lugamba bwe luti, lugambye nti kale okusooka byonna mbabuulira okwegayiriranga n'okusabanga n'okutakabananga n'okwebazanga bikolebwenga ku lw'abantu bonna, ku lw'abakabaka n'abakulu bonna, tulyoke tubeerenga n'obulamu obuterevu obw'emirembe mu kutya Katonda kwonna ne mu kwegendereza kwonna. Bayibuli wano etulaga nti kale tusooke nti okusooka byonna mbabuulira okwegayiriranga n'okusabanga. Mukristaayo munnange, obadde okimanyi nti obulamu bw'olina otutambulira bulina okubeera nga bulamu bwakusaba nnyo Katonda? Obadde okimanyi nti obulamu obwo bulina kubeera bwakwegayirira nnyo kuba buli lunaku tusobya? Ekyo kyekyalibadde ku mmeniyo nga n'okusaba osaba okwegayirira ennyo Katonda akusonyiwa ebyonoono byo. Agambye nti olwokubiri nti kamaleyo olusooka nti n'okwebazanga bikolebwenga ku lw'abantu bonna. Olwokubiri lugambye nti ku lw'abakabaka n'abakulu bonna, tulyoke tubeerenga n'obulamu obutereevu obw'emirembe mu kutya Katonda kwonna ne mu kwegenderezanga. Bassebo ne bannyabo njagala mbategeeze nti okutabagana tekuliimu nti bano balina kutabagana bokka, bwe baba bakabaka batabagane bokka, bwe baba abantu ba gurupu eno komiti eno batabagane bokka. Nedda, ne Bayibuli egambye nti nga tutabagana ffenna, ate n'okwegayirira ne twegayirira nnyo Katonda n'okumusaba ennyo. Omunnyonnyozi yeyongeddeyo ng'agamba bw'ati, nti era tubatwalenga batumibwa Katonda, nga bwe tusoma mu Peetero ekisooka essula 2 olunyiriri 13 lugamba bwe luti, mugonderenga buli kiragiro ky'abantu ku bwa Mukama waffe oba kabaka nga ye yasinga bonna. Bassebo ne bannyabo, teri bufuzi era teri bukulu, teri buyinza butaveeyo oyo muyinza w'ebintu byonna Katonda waffe. Buli mukulu gw'olaba, kabeere mwana muto, kabeere muntu mukulu, kabeere mukadde, kabeere muvubuka munno, kabeere ani yenna, obukulu bwonna bw'aba afunye buba buva eri Katonda, era Katonda abamuweereza wa Katonda. Agambye nti mugondere buli kiragiro ky'abantu ku bwa Mukama waffe oba kabaka nga ye yasinga bonna, oba ab'amasaza nga ye baatuma olw'okukangavvula abakola obubi
n'olw'okusiimanga abakola obulungi. Bassebo ne bannyabo, kaabe mukulembeze yenna tosaanidde kumuvuula na kumuyisaamu maaso kuba aliwo ng'omuweereza wa Katonda, aliwo mu kifo kya Katonda, era obukulembeze obwo Katonda yabumuwa. Awo kye mbagambidde nti teri bukulu butava eri Katonda. Omunnyonnyozi agambye nti kubanga tewali bukulu butava eri Katonda. Mu makanisa oba oli mukadde wa kkanisa oba oli ani, obukulu obwo bwonna buva eri ani? Buva eri Katonda. Annyonnyodde wonna n'agamba nti n'abakulu abaliwo baalagirwa Katonda kubanga ye muweereza wa Katonda eri ggwe olw'obulungi. Kyekivudde kibagwanira okuwulira, si lwa busungu bwokka, naye ku lw'omwoyo gwammwe. Kanjiddemu eno statement. Agambye nti kubanga ye muweereza wa Katonda eri ggwe olw'obulungi. Kyekivudde kibagwanira okuwulira, si lwa busungu bwokka, naye era ku lw'omwoyo gwammwe. Balume 13:1 bw'ati bw'agamba. Kisoboka kitya nti abantu ababiri bateesa ekintu ng'ekyo eyali afuga obutereevu obwakabaka bw'e Ruumi mu kiseera ekyo nga ye yali kabaka Nero. Omusajja omulalu eyatwalanga abantu ba Katonda ne battibwa olw'eddiini. Abakulu ne bakabaka baateekebwawo nga balagirwa Katonda. Ekyo kibuuzo kyabuuza nti abakulu ne bakabaka baateekebwako nga balagirwa Katonda, ng'ate ono kabaka Nero yali musajja yali akyasinze okubeera omulalu n'okuyigganya abantu ba Katonda, ng'abatwala mu kubonyaabonyezebwa awamu n'okuttibwa. Katonda teyeetaba mu kuzza misango oba abooluganda okuttiŋŋana mu ntalo oba mu kukozesa ebyokulwanyisa ebikozesebwa gavumenti z'ensi okusikiriza abantu. Tewali ngeri yonna eyinza kwanukula kibuuzo kyange wabula nga tukkiriza amazima gano agakaawa ag'olutalo nti Kristo ne Setaani bali mu kulwanagana ku nsi eno wamu n'eddoboozi ery'omukono gwa Katonda oguli mu byafaayo Katonda mwaweera abafuzi omukisa gw'okufuga mu ngeri esaanidde. Annyonnyodde agamba nti mu ngeri eyo abagezesa afuga ebikolwa bya zi gavumenti zaabwe era n'abawa n'okusalawo okuteeka amateeka era n'ebiteeso nga baluŋŋamizibwa amagezi ag'ekisa kye okugattako nga batuukiriza enteekateeka ze. Statement zino kanziddemu. Agambye nti tewali ngeri yonna eyinza kwanukula kibuuzo kyange wabula ng'atuukiriza amazima gano agakaawa ag'olutalo nti Kristo ne Setaani bali mu kulwanagana mu nsi muno. Bassebo ne bannyabo, njagala mbategeeze nti Kristo Yesu awamu ne Setaani bali mu lutalo, buli omu alwana kuwangula mwoyo gwa muntu. Kati omukristaayo bw'oba tosoma Bayibuli, omukristaayo bw'oba tosoma busisimuka, lesoni wazisuula dde ozezizika bwezizisi. Bassebo ne bannyabo, kambabuulire, oli mutulo naye Setaani ye teyeebase, ali mu kulwana kufuba kulaba ng'afuna omwoyo gwe, kuba akimanyi nti asigazaayo akaseera katono. Essaawa eno olutalo lunyiinyiitidde nnyo gye tuli. Olutalo lunyiinyiitidde nnyo wakati wa Katonda awamu ne Setaani. Olutalo luno Setaani alulwanya nnyo okuyita ne mu bukulembeze, ate nga tukimanyi nti ffe tulina okukkiriza nti okukulembera Mukama Katonda yakuteekako omukisa era n'okulembera.
era teri mufuzi afuga wabula ng'ali wansi wa mukono gwa Katonda. Naye ne Sitaani ayingidde nnyo mu bufuzi asobole okuwamba omutima gw'omuntu n'omwoyo gwa muweereze. Naye wano we tusomye waggulu Mukama Katonda atulaze nti omuntu we oba omuweereza gw'ataddewo Katonda ye teyeetaba mu byantalo. Agambye nti Katonda teyeetaba mu kuzza misango oba abooluganda okuttiŋŋana. Naye Sitaani ye bw'ayingidde mu by'obufuzi okuttiŋŋana kususse. Kuva dda nadda obufuzi nga bwe buli basewo ne bannyabo okuviira ddala mu byafaayo eby'emabega byonna n'ezi gavumenti zonna ezizze zibeerawo. Teri gavumenti ebaddewo wano ewaffe Uganda neewa wonna nga tewaliwo kuyiwa musaayi. Okuyiwa musaayi kungi. Olutalo luli wakati wa Katonda na Sitaani. Olutalo luli wakati w'obulungi n'obubi. Kiri gy'oli owooluganda okusalawo okukola obulungi oba okusalawo okukola obubi. Okusalawo okugoberera eddoboozi lya Sitaani omuli enjawukana, okweyawulamu, oba okugoberera eddoboozi lya Kristo Yesu omuli okusaba, okwegayirira n'okutabagananga. Katusome ku muddu wa Katonda Kuulo. Agambye nti Kuulo yakomya okwesukkulumya kwa Babulooni, eggwanga eryazikiriza Yerusaalemi. Baso ne bannyabo Babulooni lyali ggwanga ly'amaanyi nnyo. Ate n'abantu b'e Babulooni baalugendanga mu ntalo okulwana, balwananga n'okuwangula ne bakola ki? N'okuwangula ne bawangula. Agambye nti ne litwala n'omuwendo oguwera ogw'Abayudaaya nga banyage, so nga ye yateekawo n'ekiragiro eky'okuddamu okuzimba ennyumba ya Katonda mu Yerusaalemi. Bassebo ne bannyabo, eggwanga lye erya Babulooni yagezangako nnyo okulwana, era yalwananga n'ewangula, n'okuwangula kwayo n'ewamba n'Abebbulaniya. Mu bo be yawambiramu Saddulaaki, Mesaki n'Abeduneego, abo baali bantu ba Katonda. Mu be yawambiramu ne Danyeri, eri omuweereza wa Katonda. Bassebo ne bannyabo, wanannyonnyodde n'agamba nti mu by'omu Mirembe ekyokubiri essula 36 olunyiriri olwa 22 n'olwa 23 katulusome. 22 agambye bw'ati. 22 agambye nti awo mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Kuulo kabaka w'e Buperusi, ekigambo kya Mukama mu kamwa ka Yeremiya kituukirire. Mukama n'akubiriza omwoyo gwa Kuulo kabaka w'e Buperusi n'alangira okubuna obwakabaka bwe bwonna, n'okuwandiika n'abiwandiika ng'ayogera nti bw'atyo bw'ayogera Kuulo kabaka w'e Bupesuli nti obwakabaka bwonna obw'omu nsi Mukama Katonda w'eggulu abumpadde, era ankuutidde okumuzimbira ennyumba mu Yerusaalemi ekiri mu Yuda, buli ali mu mmwe ku bantu be bonna. Mukama Katonda we abeere naye ayambuke. Wano tulabanga kabaka Kuulo bwe yafukibwako amafuta Katonda yamugamba, Mukama Katonda yamuwa etteeka ery'okuzimba Yerusaalemi mu kibuga kya Yuda. Mukama Katonda n'amuwa n'enkola yabyo byonna, naye tulabanga kabaka Kuulo yatuukiriza ekyo Mukama kye yamugamba. Agambye nti wano nti okweteeka n'okuvujjirira ensimbi. Agambye nti kwoteeka n'okuvujjirira ensimbi eziwera ku mulimu guno nga kiringa ekyali tekimala mu kiseera eky'omwaka ogusooka ogw'obufuzi bwe, era n'awa n'ekiragiro okuzzaayo ekibinja ky'Abayudaaya ekyasooka okuddayo okuzimba yeekaalu.
amaanyi ga Kuulo gaali mangi wano. Agambye nti kabaka Kuulo ono nga kw'oteeka okuvujjirira ensimbi eziwera mu mulimu guno nga kiringa ekyali tekimala okuteeka ssente omwo, nti mu kiseera eky'omwaka ogusooka ogw'obufuzi bwe era n'awa n'ekiragiro okuzzaayo ekibinja ky'Abayudaaya ekyasooka okuddamu okuzimba yeekaalu. Agambye nti omunyonyozi ebigambo ebyo abitusanza mu kitabo kya Ezera essuula esooka olunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Agambye nti kumpi emyaka nga 2 egyali giyise nnabbi Isaaya yali ayogedde ku Kuulo nga eyafukibwako amafuta era ng'omusumba alituukiriza byenjagala byonna. Ani ayogera oyo gwali bituukiriza? Oyo ayogera ku Katonda. Bassebo ne bannyabo, Katonda atulaba bulungi nnyo nga tusobolera ddala okukola omulimu gwe era n'atuwa amaanyi agabikola. Kabaka Kuulo ye yamuwa omulimu nga musumba n'amufukako n'amafuta. Naye naawe Mukama alina amafuta ge yakufukako ag'okubeera ng'oli muyimbi, ag'okubeera ng'oli mubisa mu kkanisa, ag'okubeera nga olina ky'osobola okukola mu maaso ga Mukama. Yakuwa talanta bingi nnyo Mukama byakuwadde. Ne bassebo tabikuwadde bikozesa mu bukyamu. Mukama abikuwadde obikozese mu makubo amaki? Mu makubo amagolokofu. Agambye bw'ati, alituukiriza byenjagala byonna. Ani ayogera? Ye Katonda. Era abeera omubaka alituukiriza Katonda by'ayagala okukwata ebikwata ku Babulooni. Bw'osomeza ennyiriri ezigenda mu maaso eza olw'Anamwemu 25, Anamunnya 28 n'endala bwe zityo. Agambye nti bwe kityo bwe kyali era bwe zityo enteekateeka za Katonda bwe ziba era ne mu abo abatali bantu be. N'abatali bantu be bassebo ne bannyabo njagala mbategeeze. Kyova olaba tusaanidde okukola ennyo omulimu gwa Mukama kubanga buli muntu ayina Mukama kye yamuwa ekisobola okuleeta omulala mu kkanisa. Nti bwe kityo bwe kyali era bwe zityo enteekateeka za Katonda bwe ziba era ne mu abo abatali batukuvu oba abatali bantu be. Agambye nti teweerabiranga nti bw'olagajjala okukikola Katonda asobola okukozesa n'abatakkiriza okubuulira ekigambo kye olwaleero. Bassebo ne bannyabo, tulagajjadde nnyo naddala mu kubuulira ekigambo kya Katonda. Abantu abasinga oleeta omulimu kati nga zino effort ze tubeeramu TMI, abantu abasinga obungi tebaagala kwenyigira mu mulimu gwa Katonda ogwo. Situmanyi lwaki. Naye Bayibuli egambye nti teweerabira nti bw'olagajjala okukikola ekiriwa ekyokubuulira ekigambo kya Katonda, Katonda asobola okukozesa n'abatakkiriza okubuulira ekigambo kye olwaleero. Bayibuli kyeva egamba nti kale oba mmwe mugaanye, kale Mukama ye alikozesa amayinja googere. Bassebo ne bannyabo, tukole omulimu gwa Mukama. Mu mulembe guno Mukama yeetaaga abantu abanywevu abagenda okuyimirirawo mu kukkiriza. Mukama Katonda mu biro bino yeetaaga ba Pawulo. Pawulo yali musajja munywevu, yeetaaga ba Yokaana. Yokaana yali musajja munywevu, yeetaaga ba Peetero ne bonna ab'emirembe abatambula ne Yesu nga bwe abatambula ne Yesu abedda, ba Pawulo, ba Peetero, ba Yokaana, ba Sitefano, bonna Mukama Katonda nga bwe baali awo, Mukama ne ku mulembe guno abeetaaga. Bassebo ne bannyabo, temulagajjala mu kukola mulimu gwa Mukama. Tonafuwa, toggwamu maanyi, kubanga bw'onaalagajjala Katonda ajja kukozesa abalala abatakkiriza okubuulira ekigambo kye leero. Kale lwaki ggwe ate ategeera ennyo amazima weebase z'okuka naawe Mukama akukozese nga bw'agenda okukozesa bali nga abakozesa, nawe weetabe mu mulimu gwe obabuulire enjiri otegeeze ebigambo bya Katonda. Mukama abampeera omukisa. Bassebo ne bannyabo,
ekyokuyiga kyaffe kikomyawo ekyolwaleero. Nja kusaba twebaze nja kusaba twebaze Mukama olw'okutuyigiriza. Omutwe gubadde gugamba nti kuulo eyafukibwako amafuta. Basebo ne bannyabo nammwe mukozesa amafuta ago Mukama ge yabafukako. Kyonna Mukama ky'osobola okukola okuweereza Katonda kikole n'amaanyi go gonna n'obwagazi bwo bwonna mu Mukama waffe. Mbagaliza Sabbiiti ennungi katwebaze. Ekisa kyo n'okwagala ku Mukama ne leero bitubedde. Tukwebaza kubanga otusobozesezza okuyiga ekigambo kyo. Mukama Katonda waffe tulabye nga kuulo wamufukako amafuta. Era Mukama n'omutegeeza okuzimba Yerusaalemi mu kibuga eky'Obuyudaaya. N'omugamba nti azimbe yeekaalu omwo. Mukama Katonda naffe tuli mu maaso go tukusaba nga tukwegayirira otusaasire otulonde era otufukeko amafuta tukuweereze. Abamu abalagajjala Mukama mu mulimu gwo tukusaba otutegeeze nti tulina akaseera katono nnyo kye twetaaga okukola kwe kuzuukuka kuba omulabe ye teyeebase tukole omulimu gwo Mukama. Tukwebaza olw'abaganda baffe abakola ku 3ABN TV abeewaayo okuweereza mu buli ngeri. Mukama tukusanga tukwegayirira obawe omukisa amaanyi ag'obuwanguzi gabire nabo ne ku nkomerero oli bw'okomeza obwakabaka bwo obw'omu ggulu bonna basaanira okufuna obwakabaka bwo obw'omu ggulu. Mukama Taata tukusaba nga tukwegayirira tubeere mu byonna tukuume nga tugenda okusinza olunaku olwaleero. Mukama Taata etegula emitego gy'omulabe Sitaani. Mukama nkusaba nkwegayirira na buli wa Luganda atalina maanyi gagenda ku kkanisa kusaba Taata omujjanjabe abalwadde abatagenda sobola kugenda ku kkanisa n'abo bagenda okugenda Mukama tuyambe otuggyemu okutuuka ekikeerezi ku kkanisa wabula katukeere ku kkanisa tusange obubaka bw'Omukama. Tukusanga tukwegayirira bitukusabye tutakusabye kukiba tubyetaaga bituwenga okusiima kwonna okusaasira kwonna okwagala kw'okungi bwe kuli kwe kusaba kwange n'okwegayirira okuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina. Baagaliza ekisa kya Katonda awamu n'okwagala kwe bibeere wamu nammwe. Mukama abawe omukisa. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.